Okay, tuli ku Ugandan lifestyle. Nze waso Emmanuel, mwebale kutugoberera. Buli omu osinzira owaya amanyi go n'obudde bwo n'ogamba ku subscribe ku lifestyle okola ky'amanyi. Mpozo naku ngondo tuteekawo nga olaba naffe aba Dependable News Africa. Sister channel yaffe ey'okubiri mbeera n'omukulu Mahadi Tebide Nasifu lwakubanga na mahataliwo. Nasifu gwe nyina nkwaniza oyita se. Obulamu bugamba ki? Alhamdulillah sina tabu yonna. Okay, kigamba alhamdulillah kitegeeza ki? Alhamdulillah oba webaza Katonda. Okay. Webaza Katonda gamba nti ebitendo byonna bibye. Ebitonde ebitendo buli kimu ky'olowoozaako kiba kike. Okay. Awontekeddewo obulungi ako nkayize. Weekend still tubaddemu n'ensonga ya kitonza. Koja? Yes. Ono bwemanyi obulungi. Y'omu ku basajja basinga onyumisa industry eno. Kuba koja center ayinamu. Ayina zikodowalira. Yakolamu. Yakolamu. Koja ono agenda alonda Grace Khan mu bayimbi. Grace Khan yagira ku mugigi ogwedde ndi Eagles. Empya. Bebana abaana bakwalifyinga. Yes, mu comprehensive band. Bali mu comprehensive, yali comprehensive yotero. We bali ku after the dispatch of Eagles production. Twafuna golden the Eagles. Kati the Eagles yagenda babiri boka. Omwali ba n'omukyala. Balutaya. Kandi bagani bawandisa team. Ni bakola audition abaana bati ba Grace Khan mebajira. Era baita Grace Khan, baita Beta Namuka Saba, Jamie Baba, Zinda. Bana bangi nnyo abajira hoko mulembe. Then nakuba ekibiina ne kiyimuka n'abakuba bateeka tukimwe batisa. Olwokuba agenda mbyobufuzi bino ebikakuuto gy'agenda okuvuganya. Ewaabwe gyafeeyo. Omukulu ono agenda ate abaana abagaba buli omu yeeyi afune manager. Grace Khan afuna kitonsa. Kitonsa tumwebaza omwaka guli gwonna azimbya Grace Khan n'amufuula omuntu. Naye makkati yawe emboozi okwekwana ne zijja. Saawulirako kigamba kitonsa ng'akyogera nti njagala Grace Khan. Wabula Grace Khan yakyogeranga openly. Agala kitonsa, mukwano gwa kitonsa, batwala balaba nga bonna, balaba ice cream, buli wabeera zikwa zimba baddenga nnyo nabo nga batambula nnyo nabo. Nga ndaba buli kye bakola. Kati ng'embeera zonna ze batambuliramu za kwekwana. All of a sudden juzi bitandika okufuluma. Grace Khan ekitosa bakozesa baawukanye mu mbeera eyo awo wenyini tatandikidde okweguza watu wetro. Obulamba bwa managers okwagala bayimbi ba wano lwaki omuzeo guli common nnyo kyekisooka lwaki kizibu nnyo okusanga manager omusajja nga kola n'omukyala nga tebiri mukwekwana kisookera ddala nti Uganda ng'ensi music nga industry si music industry yokka mbe ndowooza ryo sizikuwulira nagambye anti obuzibu nakubuulidde obuzibu oladdemu ku matu naye kye mbalengezaako okuzimbira oba okulaga nti industry ya music yes ne industries endala zonna actually bitongole byonna mu Uganda agenda tetuli professional yeah. Nti weesanga oyinza okumbuuza oba nyinza okubuuza gwe Emma ongambye ogoberera nnyo n'ondaga ku ndagaano ya Grace Khan nga basayininga ne kujja kitonsa nti oli manager wange teriyo kuba nti gwe oli munakimubuuzaako ndambuuza naye kujja lwaki mbona alabe Grace Khan nanga omanyi kawala kalungi ate kampisa nakaagala ennyimba zaako basi kati endagaano gye bakola ki kawala kalungi yakaagala ennyimba zaako endagaano gye bakola kati nibyo yamwagalako ebirala tosobola kukola ki kubimanya nti professionally omuntu embanga muyingira business tuyina kye tuyita agreement. Yes. Actually ayinza obutaba contract bank contract yourself singa kikaluba endagaano agreement. Yes. Nti nze kojja kitonsa ngenda kubeera manager wa Grace Khan okumala emyaka esatu ngenda kuba mukolera kino ekyo kyokka kiba kimala okulaga nti waliwo difference wakati wa manager ne mukwano gw'omuyimbi. Yes. Oba n'omuntu ayagala omuyimbi nti kati kitonsa yajjanga muwagizi wa Grace Khan. Yeah. Tuwachi kujia kitonsa si muhimu. Yes. Uwe chitakira. Tia janga muwagi siwa. Ya ngaba aliko DJ. Na yes. Tachimufula muhimu. Ya ze mudongo ndama. Unali DJ. Ze mkume miziki kwaze kujitonsa. Kati uwe chitakira. Yes. Tachina wechimugatira kubanti. Uwe unu muhimbi mune.
Obula ya venu nga fani we. Kwa fani ya vambu chitongole. Yes. Vambu yotu yona. Soko mgaga, soko mwava, soko mwava, soko mwava. Mm. Ya janga fani we. Then, no mwenye imi na funa interest mu fani we. Then, fani we na funa interest mu kumute kamuchi. Sente. Sente. Mm. So, yenkula gane yali wo. Ye basis yali wo. Tuwali ndagano, tuwali contract. Mm. Kati, echo kwe ya gale echo mbaimbi, neba managers, techigenda kukoma. Ruwacho rose. Techigenda kukoma. Until professionalism ngezi, ate tagenda kuja. Kuja. Ntikati, banga tukero kumanga tuina professionalism mu industry. Kati ngojaga cha professionalism. Managers, so, naba imbi techigenda kukoma. So wanga chidara, esimu kutea managers abo kwekula neba imbi wao. One, it's soka, nti abayimbi, obuzigo tisunzo kwe sanga, nti baya, baina chituita, bagala nyo wanchi chongere ndotya ebya mangu baba yayana okufuna okufuna one audience eyo etutumwe ya mangu baba agala okufuna etutumwe eyo baba agala okufuna airplay yes baba agala okufuna kwambala bulungi kwambala bulungi kuga bagala uli wakuba yakwakati video za kabi Grace Khan gale tumulaba nti I know bimbo ebo yajana bo watu komula bisa abantu yes ngazemu new egos na watu kukula ikanti eh unoi Grace Khan kati saa weyo gundi abatadde Geoffrey Rutaya njaga loma yincha ina status kwa abadatuse ee ya wadari njerebu kati wabadatuse utagala kuvao kuda mapeka obo ntegeira nti tagala kuvao ayagala asigale ono okusinga wo obo ntegeira tuwabagala asigale ono okusinga wo wesa nga ahinabi agendo kusadaka asigale nga maintaininga status eyo aya yana kufuna manager na mtu wala maso. Yeah. Kakati wano, bakoja chitonsa, bakoja chimbo wa, anaso yomakila. Naba ntu wala bagwa mkowe ilio, si bakoja buka. Naba gagabala laba ina mkusente, naba ntu wala baseka umaru. Webafunila, boba bila unga batezi. Mpoloko banka dekubunya kwe lindi. Wanga boche bako la jamu show, na sasa anya kusente. Aba hibi wano bala ba. Era wala banyo ona ina zikuta bila kwa deseka mushozi zo bugala goloka abimba kumanya kudini sabali ngenso era aha bala bezamba eh sija bamenya mamani ono ya inamu era wajjo kuyimba kwa soko kola ki katonu na yako advantage yo bambi ntio na leader disparity anonya sente anonya promotion ayagala wa ekintu ekisinga kola promotion musundo chiri chimu sente promotion yulino waba mayo promoting ati anga mtu futi wali ka sente chikaluba muko nayo muntu ebanga lyamalanga ina sente promotion yanguwa kati wala anti ona ina mwa manya promotion yeli wano so kuita one kola chi kati ebisebe singa bambi nabano bako side advantage baina chaina muko kutandikirwa ko kitagana kuteka mu paka kitagana kuyiza luimba che tsoka ne kata dem kamera yobo chitege kitagana kuyiza luimba ataina nnyo bantu nnyo ba manyi minda sente wagena okulagana wabula sente ye kola chi buli chimwate kamu chi buli chimwate kamu ataina kwata kamu simwa nyina agenda kutuka ako we kuteka nga nawo inokola chi okuleta okuzza omuziko kachitegeza affair zitandikira awo atena awe ugenda okwesanga omuyimbi omuchala nga mutu folo msajja akuteka mu kuteka wewe kagwe yetwala noga awe kanewe nogamba msajja anteka mu kino ampadde chino sina chi music tagama ntino bakuyise ku shoot bakufunye amazwa genyini abachala abo bewayo bokka erate bachikulimba ntina asajja abadino okudde nyo bukwana abachala abo no bereta bukamusito kate kamwaka senda katinti ningono yereta yeka atereze mbe era banji nyo betumanyi betutamanyi kati atabo bobo alaga ko nokulaga ko nti beyagala ne waluo just abereyo mu nkubo kati beyagalira keyo ne tutamanya na kati ja kumanya kubano biafuru wa mfufu mwa mkusoka. Chitoza le family tansu kuhono nika. Na kule skani do miyemuli sa mtv. Tiyaya ya gala chitoza ya gala chitoza. Mune wa isa kasira katano. Chitoza duka. Na weekend ile wede. Yakula na kika. Ya ba nabi. Agama wai. Ya gazo wa makaga fa. Na soka de atu maba na amanya nebi dada. Oshigela. Chino. Chakuiga chi. Eliwa na mafabobu wala. Abasanga wantu wabo. No mwe yambulira wenna wena no mwe wa walwa regardless ebina dilida walwa koti etirugamba sibayi we gwai bulungi aye dating a married man eh oku akalo msaje omufumbo kugaba ubu ununya kwe kwe wa butwa kubanga toba na guarantee yona okugamba nti omusajja achaye mukazi we wali yes ngo kimanyi bulungi kujye kitosa simyaka jakani achimanyi bulungi kujye kitosa ino abadde no kale abadde no muchala
mbuwa ukanye mu miezi ebi esatu wakulichi awasono chisoboka tosola chijao yes na ye muganda wangu omuchala nga ina abana bakoji abasukka moku awangade na ye miyake jisukka mweji mwesatu how sure are you nti amuchayi byaddala waliwo butakkanya abafumbo bibawo ema abafumbo bakyankana na kujwa solo kubira mu jwe miyake ibiri ngatebogeraganya nenga mwebali atende abana baddamu ne bakolaje ne banyumya kati ebintu bya fumbo bizibu kati ogaranti ngoti anti bali bawo kanyi banga kati nze kambelewo era kati ebisayo singa abana bwala kibagwamu nti wesanganga musajjo omufumbo abamuzibu nnyo okujja konga akutongoza na gambo olinda amameka na yeye byo kuveno ne wesudia ndika mubeko oli olokuba nti bachankalanya nicho kula yirira obo oli musajja wa muntu era abajja muzayo obo abajja mudira kakati be grace kan byabaddemu amazima gennyini abadde saka chogera bubi naye we kinyizo okubeera kwesudia bali kya mchi batokoze sachibi chogere nicho kubeera malaya y'omuntu tochida obo kitegeera chibi naye saka kitwala bwintu naye kale kamere kole bo chefana nyiriza kati ya kwesa advantage busente abufuna era chokola ti service singa abana abatenso biji bakola nti no busente bwe bafuna ti twaine chiba bukolamu atezo bukolamu ekiramu olokuba loza nti webuli kati mwalo no still era iguli ya mchawa Jovan Luzinde kati embero mwala jali mwesazi no badas to say video akola nungi take na kudama si ukoloza kati ate Jovan bali njagala bona bali bafu anti katika nkubulia chintu chimu ebisese singa twabanga tusoma abanga nnyo n'abawala betusoma nabo Fred Kapoling olumula bulumala ebibuuzo senior four senior six mweuziganyako emyezi ng'ebiri temuddamu kwewuliziganya oza gundi yamulako kumbe oli yafuna gyalaga nawe n'okola ki nemufuna buli muntu gyalaga gyafuna gyalandira kati Jovan ne Grace Khan bali mu New Eagles bonna bafuna ka promotion ako ni watu uka ni babata buli omuna akola ki okay. Kati bwali bali beyagalulenso ngati bali mu society yemu batu uka nga society ete kya sola ba accommodating nga bombi buli omuna akota kake oli mwavu ndi mwavu obo kitegeera wetaga kino nange nkyetaga emuli muna mauli ndi muna mauli wetaga recorder netaga recorder wetaga camera netaga camera tosola jimpa si sola jikuwa what next tegeza ogenda kufuna agisola okola ki ajikuwa nange ngene nfuna akola ki ajimpa chigeza kati ya twaukanye kati omwalo no wali wano embera kyagano sigalamu abadas to say ina wayimiride kati avudde otagenda kuda yasi uke anti obuzibu bwabayimbi bano nti bachamuka nti obo fi manager omupya nze kati nabiwulirako actually oja kitonsa osima bakola birthday elimpit nyo Grace Khan ajimukole day bemulitsa bintu yali bingi nyo byali yao na ye ogenda okwesanga nga rusti kibate kyetagisa nnyo ku kwega kujajja tasokola gewaka zoli okola ode mu ebyo manager mulungi yes mulungi oyino mwogerako kubanga akolera omulimo naye ate okujanja waza ekintu ekisusi n'otuka n'okulozesa abantu nti mweyagala ate n'otuka n'ovaonoga nti tweyagala ebyo ebintu omuntu abikola bibuntu gwe bayita owamaalo ali avuli n'atugamba ti yali stanti kale ti bipossipoti yali stanti stanti nemukolera ki ndi yali stanti bali wapromotinga nti nemukole aliwa ate aina waaliwe nawo omulaba kati bidanti yatulika tulimba nti stanti kukuki ayi stanti yamukolera ki tewali kati byakwemulisa kudda okwejja jatta yeah. Wemulisa kati aha kati mbulira omuntu agenda okuddamu okumanaginga kani agenda kwani kubanga agenda kwa itwisi za ko bomwe tsoka ona badenga bawe obo kitegeye kitegeza bisola nokuchecha nga bazeo yes okweyagala kyaza kwe manager uli mbuzi oba oba ntegeye anytime you can lose out aha ntikati obera bunkenge oli wali koma ayina sente ze asolo koma la gamba aggressive nkomye obi libya gwa bichi tudemu ulavu ya yeah tudemu ku managing cheza kwa manager ogera kwa ateka tuno omanyi ekintu ekizibonye cyo ku managinga imuntu omuchalo kubanga ato omuchalo tasoba ku managinga muchalo ekyo kizibwe cyo nawe cheza tugo mwami agenda kuva ga inti genda ku manager egita ogenda muteka ko obukwakulizo obwamanyi enyo Jeff wateka ku banda be atengo yizo butakisobola omugenda kukaya na mugenda ku waro muyimbi obugenda ulirako nga manager we denga bwe baba genda kola
nafuna obusajja mkwanje namwe bit omuntu okadda ngo manager ngajatu getu yimbe wanukaganda